da kale chinkoze bubyo kubanti oluganda lwengenda okwogera mmanyi rutini nerwero luliwo twatuuka ekiseera nga twetaaga okukyusa eggwanga lya ferino nga sina birekera bwe mwali muyita bannabyabufuzi kubanga ensobi ze baali bakola nga zikosa ffe abantu aba bulijjo tetugamba naffe abantu aba bulijjo ke kaseera tugende tulwanire eggwanga lyaffe tulabe nti obaoliawo ebizibu ebitunyiga tugezaako okubirwanyisa nga n'ensonga yali esinga obukulu kukyusa bukulembeze bwa ggwanga lino kujjako mwa M7 mwami Kyagulanyi atwale obukulembeze era tukimanyi bulungi nti twawangula akaseera konna tugenda kulayira n'olwekyo neŋŋenda e Bukoma nsimbi ewaffe mukadde ono gy'avudde gyenzaalwa nagenda ne muganda wange Mujuuka ono ne muganda wange Kimu XP baganda baffe Mubaraka n'abalala bakyali bange ne tugenda mu kyalo ne tusiisiitireeyo ne tukanoonya baaba abantu olw'okuba twali tubabuulira ebigambo bya mazima ne bagamba katukulonde Kayemba Solo ogende mu paalamenti oyogere oluzungu tusobole okulabika nti ekitundu kyaffe kikyuka oli omu ku bannayuganda gwe batunuulidde kikyotandikirako bintu bingi ebiri mu Uganda bizibu bingi nja kusembyayo n'ekizibu ekisingayo ekizibu ekisooka nja kudda ewaffe kuba n'ebizibu kyewaffe ebiri awantu wonna ewaffe ekizibu ekisooka ffe tuli balimi ba mwanyi n'ebbeeyi yaazo eri wansi nnyo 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 emwanyi enyaanya wansi nnyo kyokka ng'ate eddagala lye batuwa ngu tusifuyire bireme kulwala ebigimusa ate bya bbeeyi nnyo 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 kati n'olaba ng'omulimi amaliriza talina kyakoze eki talina kyafunye n'olwekyo twagala tulabe nti omuntu afunako kasente mu nsawo ekyokubiri masannyalaze ne waffe gyenva ekiryamu enva eyeka Sebuya teri masannyalaze kyokka Masaka kumpi wano waffe Bukoma nsimbi n'olwekyo twagala tulabe nti omugabo gwaffe ng'ebitundu ebirala birina amasannyalaze naffe tugafune enguudo baganda bange baali babaddeko ewaffe vaako ekyabakuza ng'ogende waffe mu kibinga oyiteeyo enfuufu eri wali ejjudde buli wantu wonna ne bw'osiiga langi nga njeru tugenda okwera saa 12 ng'efuuse ya nfuufu n'olwekyo twagala amaguudo amalungi enguudo ennungi tulabe nti tukyuka naffe tuleme kuba ng'ate abeerabirwa ennyo ng'abali eyo ewali ennyo kuba n'ab'ekidero oyinza okukisa ng'ate bali bulungi n'okusinga ewaffe amalwaliro abantu balwala neweewuunya temuli madagala abasawo bennyininnyini tebeefiirayo olw'okuba akasente ke basasulwa katono n'amalwaliro gennyini tegaliimu emiruka mingi ewaffe tegirina amalwaliro n'olwekyo twagala tulwane tulabike nti ewaffe omuntu nga bw'alwala ajjanjabwa obulamu tusobole obutaasa abakyala bangi bafudde nga bagenda okuzaala olwa disitensi y'amalwaliro disitulikiti nabe ye Bukoma nsimbi terina mu hospital tugenda viira ate nayo lya abakatoliki si ya gavumenti tulaba obadde oli bizinesi maani okwasaganya abasambi b'omupiira okwasaganya abayimbi ndi talent manager tebyawukana kati gwe bakulimba eno paalamenti mbu kakati olumbuki tiwali nnyo mutya buti nze ntuuseyo n'empita ayitayo tewali njawulo baganda bange abantu batutiisa butiisa abaasookayo nga bambala amasuuti nga mwami Mujuuka ono gy'ayambadde n'atugaye nayogera oluzungu oluyitirivu n'otya noga kino kye tugendamu naye batuuseeyo osobola okukola ebintu byonna kuba kye twagala kwa pulifutinga bantu baffe bwe mba nsobola obikolera mu entertainment bwe mba nsobola obikolera mu mupiira bwe mba nsobola obikolera wala yonna kikulu kusitula bantu kulabika nti abantu baffe bafunako okubulamu obulungi amaloboozi gabadde mangi paalamenti awo abavuddeyo nammwe abayingidde olyawo ne bannayuganda bonna awamu kya sipiika okyogerako ki ekya sipiika nze nga NUP tukyalinda ekibiina kyaffe kye kigenda okusalawo kye tujja okgenda nakyo nze siri kyewaggula nzikiriza mu NUP ng'ekibiina kyange kyasindika okujja mu paalamenti kaadi gye ndika eya manvuuli kye banaasalawo kye nja okgenda nakyo obaddewo ogenda kwogera luzungu weema oluzungu lubadde lutya olubadde wali kusoya lingini kadi nze nsinza okulayira teri muntu asobola kunjira owa abavubuka tebagala kunfuula ddiikuula mumbuuza ebibuuzo nga bya luzungu ye mbanzira musaagala ate mudde wano kunjogera oluzungu mbe ng'omulalu sisobola gyevaamu maani tulina okweyongerayo looya bw'afuuka memba wa paalamenti obwa looya buvaako guno mulimu ssebo si byakusaaga busaazi entertainment mulimu oguwedde emirimu gw'otasobola kuvaako gwe mulimu gwaffe katonda gwe yatuwa lwaki nzira eno ŋŋambe mbu ate ebinfudde kino kyendi mbireka sisobola abamu baali bagenda kulya baagana okuterao ati bakiwa industry mu gavumenti sijja kuddiramu baagenda kulya abo nabo balina ebizibu byabwe abaagenda okulya kyemmanyi bakkuta ffe tutandika n'omujiji mupya ogulwanira kuba tukimanyi nti atira essuubi ly'omwana omunaku atira essuubi ly'omuntu omwavu eyakulira mu famire etali nnungi n'olwekyo ffe tugenda kulwana kulaba nti omulimu guno tukufulya ddala omulimu era nga bw'olaba nti kati baagusiba ebisigadde byonna byaggulwawo ne bakyagula bange ogw'okusaaga ne bagusiba tujja kulwana muganda wange paka nga ati ali fred nga ebitone biri fred nga n'eggwanga liri fred waliwo ekizibu kye nabagambye kisinga obunene mu Uganda
Chenja galu banyo nyola wano. Chizibu echisingo unene mugwanga la pebyo na mjoge dama guda, engude mbi, masomira gatali marunji, nezibu echisinga cha Museveni. Era tuzze kwesa parliament eno nga platform kulai kantu kyusobu kulembeze buno ddala eggwanga lisobola okweyagala baganda bange baganda bafa bali makomera aboli awo gamu kwa balwanirira obyo okuru na era kye kinganye nze sigenda kola party sobola kola party nga baganda bafa betwali nawo bali makomera basibe baganda bafa basinga bali babona abona betwabiranga nawo ba sherifu ba mbogo badani magiki baganda bafa bonna bali eyo babona abona nolwekyo tusobola kugama mbu tugende tusanyuka tusanyuke kinayi kali kye kigenda okutusanyusa tulina kusigalanga tudimandinga okubata era tulina essuubi nti bagenda kubata bwe banaabata waki tujja kutegeka ekitambiro ky'emmisa ebukomansimbi okwebaza Katonda nga ne baganda baffe tuli nabo nesi tugenda kudda kulya micyere na kulya nnyama nga baganda baffe bali babonaabona bali kawunga na bijanjaalo nze musibirira kimu titalina kuva ku bantu ba wansi kubanga bwe yali asaba akalulu beyeesigamako kati bye yabasuubiza nze bye musaba omukulu ono bye yasuubiza abantu alwane ennyo okulaba ng'abituukiriza wanyeusi tebiba byangu naye lwakuba bw'olemerako era obaako wootuse nabo ne balaba nti obadde nabo mu mbeera yonna ate nkugenye mulimu siguvaamu ate ombuuza omuleke ddaani oyagala mubba musajja bulijjo weesunga omuyimbi wange okumubba kati oswadde nnyo bambi oswadde bambi sita muyimbi wange tebakulimba nja kwongerako balala just chat wangi of course guno mulimu music industry mulimu ng'emirimu emirala ng'era bola betugamba ababoda kati babaleke bagende bakole ebyo bakwata ipikipiki zaabwe bakireke n'okuyimba bwe tulina okulwana nti copyright esigalewo ebeere y'amaanyi ebe enforced ebe implemented omuntu asobola okufuna omulimu mu bintu bye waliwo omukwano gwange bamuyita two face dibia mu Nigeria yayimba akayimba bakayita African Queen yaŋŋamba ebirungi byonna byenina byakayimba ako kamu si kirala lwa copyright n'olwekyo tulina okulwana okulabika nze gwomanyi sente zange ziri mu copyright eyo nga eteredde bulungi nze mba muloodi nnyo adeeri nga nninga tumbuto ntakula butakuzi n'olwekyo tulina okulwana okulabika nti industry etereezebwa bulungi ebeera ennungi maama tubuuzeeko maama sooka ojjako masiki baaba oba babuzeeko mu luzungu ababuuza mu luganda mukadde muveeko temwogeza luzungu akadde sirutidde nsobola dutya mama wawulira otya ng'omwana akugambye agenda kuyingira ebyobufuzi tubamanyi mu mbeera zamu nasooka okutya naye bwe yamalirira kubanaebyabufuzi kiri musaayi yaman kasawo kaakano kano akasawo kekalimu bataddemu ensonga zonna ezigenda okujjako mu seven ziri mu kasawo kano kibulanga kuliko court of arms ate emmotoka yiino giraba nedda sebo